Abasiraamu okwetoloola ensi yonna beetegekera okusaala Idi Adhua ey'okusala ebisolo era wana Abasiraamu basabye gavumenti okukola obutaweera okusobola okumalawo ettemu erikyase ennyo mu ggwanga. Bino ssentebe wa disitulikiti y'e Kampala Haji Jamiru Ssenyonga abyogedde bw'abadde akwasa Abasiraamu ebintu bya Idi ku ofiisi ya Supreme District Kazi wa Kampala. Ono ategeeza nti ekiseera kituusa Abasiraamu okutandika okuyingira mu maka nga bukyali, ssaako okwekenneenya abantu be bakolagana nabo okwewala ebiyinza okuddirira. Buli twasobolanga okutambula ekiro ng'omuntu osobola okugambika ntambule ku ssaawa nnya, ku ssaawa ttaano naye kaakati ebiseera bino okubiza Abasiraamu bonna okulabika okuba engeri ensi gy'etandise okufuukuuka okugezaako okuyingira mu maka gamwe ng'obudde bukyali, okwetegereza ennyo embeera abantu b'obeera nabo n'abantu b'okolagana nabo. Ono era avumiridde ebikolwa eby'ettemu erikyase ennyo ensangi zino naddala mu bitundu by'e Masaka, Wakiso n'awalala. Tusaba gavumenti eko okubanga ekola obutaweera okulabika okubanga ekendeeza obutemu, kuba buli olukya wabeerawo abantu abatemulwa, buli olukya ebijanjaba bifuse obujambiya. Kati owaffe ery'e Masaka baatemye abaana bataano, abantu bataano, maama ne taata n'abaana basatu. Omumyuka wa Supreme District Kazi Sheikh Hamisi Ssettaba ne Sheikh Ssekaggya bakubiriza Abasiraamu okwettanira okugabira abakulembeze ebintu bya Idi basobole okwefunira ku mpeera. Abantu abalina Allah subhanahu wa ta'ala biyawa abanaasala dhuhiya omulundi guno basobole okugabirako bannaabo abatalina. Kikulu nnyo okugabirako banno bw'oba osaze Idi, usobole okubaako bwe mufaanaganako. Tekiba kya makulu weewuwo oguze embuzi, oguze n'ennyama n'enkoko naye ate ng'ewa munno bali mu kusekula binyeebwa, obwo tebuba Busiraamu. Kubanga okusala ekisolo bino by'Obusiraamu kya mu mpisa za ddiini ate kya mu bukkiriza, kuba bw'ogaana okusala ekisolo ng'ate olina nabbi atuuka n'okugoba mu nsola nti gwe tusemya ne banno bwe banaasaalira. Ono era abakubiriza okusabira Uganda ssaako okusiba olunaku lwa Arafa era basabire n'eggwanga livunuka ebizibu bye ririmu. Ekyo kya mu ddiini ya Busiraamu era kirimu empeera nnyingi nnyo eri omuntu abayiwaddeyo okusiba olunaku olwa Arafa olwo ndala obaziganyi naye olw'enkya lw'omuntu gezaako okulaba nti osiba olunaku olwo. Naye omuntu bw'osala embuzi gwe togisiba mu lukuubo lwo obeere ng'osalako mpola mpaka lw'eriggwawo. Idi Adhua ya kusalibwa ku lunaku lw'okusatu era ng'eno ye Idi ey'okusala ebisolo. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, Gambuzi. Abasiraamu bonna tubaagaliza Idi Adhua ennungi.